olunaku olulala ne bakomawo ne baŋŋamba bwene pulezidenti wo mwena ne mupulaanira okukola naye twaga otubuulire biki omwagala okukola ne bagaba bakama bange nandigino setka sina kyemanyi nekyagula sikusembererangako simumanyi nja simulebo bulabi kwagala bulayagala omuntu nga bambisako obuzibu mubiri kyakolaga ennaku nga musanvu kyebava bantamba omusajja kyava aleeta ekyuma nga si kuba sikyagala nti baana nikimanyi okima kifaana kitya nga ndi bwenti wanobwenti ekino kimbisa ekikomangaano bweki naye nga tosobola nga kitudde akanyuma kyebava aleeta ekyuma nakiteeka wano okumalanga ddakiika emu naye nga ndi bwenu nakijjamu oyo namugamba sokoje kati olunaku olulala olunaku ne bagenda tebadda olw'omunaana nembeera omumaze nisituukuka ntonya nsula nkaawa bulinaku nga nkaawa engambana bagenda kuzitira obwereere olunaku olwaddako bwe bajja lwaŋŋamba obadde otugamba tonda kyomanyi tulali mukazi w'emagere tulabye amawulire nga bakogerako ga mulime ba nup simanyi biki biki otugambye ani abagambi nembagamba tekubula baana ndi wa siina simutuma nawo mawulire siina gwekubira simuyinza siina gwegambye nti oba kiro nekiro n'omukazi ze siina mugambako ntigerako emagere simanyi mabali mubingaabo wano siina kyembali balikaba bange ne munyaba temuzita siina musango ebirabyeko sangula amaziga tubuze bannamagye ebibuuzo byaffe bitono nnyo tuveewo ekisooka mumaliridde ku lw'obuyinza ku lw'okwagala obuyinza ku lw'okwagala obufuzi okutta bannansi okutulugunya bantu bannammwe okubatuusaako ebisago okubattira ddala mu mbeera efaanana bw'etyo mumaliridde ddala muli bakkiriza ensi eyinza obutasobola basasula naye mukakasanga ne katonda eyabatonda tali basasula ekyo kimu ekyokubiri muwulira mutya nga mutulugunya bannansi okutuuka ku ekyo nga mubakuba emiggo ne mubayisa bwe mutyo ne mubabuzaawo bannaabwe bangi tebannalabika n'abalabise bakomawo bwe batyo naye ng'abavubuka tebapowa buli lukya beeyongera kugenda wakyagulanyi buli lukya beeyongera kuddukira gyali beeyongera kumulaga buwagizi nabwagazi ekyo mulowooza kibalekawanga mmwe mulowooza tekigenda baleka mumatigga ekyo kyakubiri ekyokusatu kigenda eri poliisi omulenzi oyo bw'aba nnyonnyola enkwata gye baamukwata baamukwatira mu kibuga in open areas twagala mutulondoolere ku kamera zaffe bannansi ze twegulira emmotoka eyo eyamukwata okuva ku lunaku lwe baamukwata n'essaawa ze baamukwatirako yatambula etya yayingira mmotoka ki yalagawa byonna mu bituwe tubyagala nno munyiiza bannansi mu mpolampola naye temumanyi twagula kamera zaffe twagala tulabe emmotoka eyo yatambula etya yalagawa era yamutwalawa era abantu abo be baani ddala abagirimu kuba bwe bayingira bateekeddwa okuba nga baafulumayo mubatubuulire ekyokubiri mu kumuzza we baamusudde baani abaamusudde ddala mmotoka ki eyamusudde bwe yavuddewo yalazeewa ekyo kigenda erimmwe tukyagala mu bwangu nnyonnyonnyo ebyo byebyokuddamu tubyagala mu bwangu nnyonnyonnyonnyo poliisi amagye musobola okwegaana ebyo musobola okubyegaana tetugaanye naye mutuwe kamera zaffe ze twagula gwe mulimu gwazo ogwo mutwanguyize twagala bukakafu kw'ebyo